jako akawuwo ataga amazzi amabigaleri gavamu obulwadde obuleetedde abantu baffe okulwala nga n'eddagala teririiwo n'amalwaliro. Abatuuze b'ekyalo Fululu mu ggombolola y'Ekikandwa mu disitulikiti y'Emityana nga bali wamu n'omusomesa Isaac Tomusange eyeegwanyiza okukiikirira Mityana North mu Paalamenti bekwatiddemu bulungi bwansi ne bagogola enzizi saako n'okulongoosa amakubo. nga nolekya ensonda eno twebaza bakyeamaani ab'ekitundu kino ab'omuluka guno ogwa Kikuuta so nga era fena tuli mu muluka gwa Ssaabasajja ogw'Ekiryokya. Matiya Kasumba omu ku batuuze mu kitundu kino ategeezezza nti boolekedde okufuna endwadde eziva ku buligo. Amazzi makyafu abantu ge bakozesa era kirabika n'endwadde nnyingi nnyo mu erosi yaffe naddala typhoid olw'amazzi amajama. Era tusaba singa wabeerawo obuyambi bwonna obusoboka twandibadde tuyambibwa naffe tufuna ku nayikondo mu Fululu erosi wano. Kuba ekyamazima abantu baffe balwadde olw'obukyafu bw'amazzi ge tukozesa. Ebisolo mu binywa amazzi makyafu ga bidiba galabika bubi, kale n'olw'ensonga eyo tusaba singa wabeerawo obuyambi bwonna obusoboka. Ssentebe wa erosi esooka Kaseeba Joseph agamba nti bakozesa mikono gyabwe okulaba nga bayonja ekitundu kyabwe, bw'atyo n'asaba bannakyewa okuvaayo okubakwasizaako. Tulina muno endwadde nnyingi naye ng'ezisinga obungi zisuka ku mazzi. Naye ffe ng'abantu ng'abatuuze tugezaako okulaba nga tugezaako okukola kino ne kiri naye tekimala, tukyali mu mbeera mbi. Ebisolo olusabamu bibatokako abatuuze ne bigwa muno mu nzizi ne binywa, ne bisuulamu omusulo ne biyiwamu obusa. Kale ne tuba nga tuli mu mbeera efaanaganako bw'etyo. Tugezaako okwekunga okulaba nti tukola bulungi bwansi, kuba ne bw'oyita mu nguudo zaffe tukozesa obukumbi bwaffe ne tuziba ebinnya olaba nga kale tekyandibadde kibi. Ssewannonda Donald Katumba awanjagidde abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu okuvaayo okubakwasizaako ku makubo amabi agasuuse mu kitundu kyabwe. Naye n'ekirala kye tusaba abakulembeze baffe aba local government naddala ku district balabe nga basobola okutuyambako okusa budget mu kukola ku nguudo zaffe. Amakubo mabi ddala abantu baffe tebasobola kutambuza byamaguzi byabwe, abantu baffe tebasobola kutambula nga bagenda mu malwaliro okufuna obujjanjabi. Ensonga eyo nkulu nnyo. Omwami wa Kabaka akulembera omuluka gwa Kiryokya Katumba William agamba nti abatuuze banywa amazzi n'ebisolo, bw'atyo ne yeebaza omwami Tomusange Isaac okuvaayo okwegatta n'abatuuze okukola bulungi bwansi ono. Kati bw'otunuuliranga luno lwe tuliko olwaleero abantu okutuuka ku luzzi luno batambula mayiro emu n'ekitundu ku mayiro 2 okutuuka banywa amazzi. Tetulina mazzi, tuli mu mbeera mbi. Naye Kabaka agamba nti ku kino ekiriwo tulongoose kino ayi tulina ekirala. Ne tulina tukuba omulanga eri bekikwatako nti ekyalo kino eky'Efululu kwe tuli leero tetulina mazzi. Amazzi aganywebwa amabi ga bitaba basobola okukolamu ebintu byonna, embwa zijja kuno ne zinywa n'ebibe ne binywa ate n'abantu ne basera kuno. Ate ye omusomesa Tomusange Isaac awomya omutwe mu nteekateeka eno agambye nti abatuuze bali mu mbeera mbi olw'amazzi ge bakozesa amakyafu. Mukikwatizeeko tufune nayikondo ku Fululu wano eno bane abantu baffe bali mu mbeera mbi nnyo ddala. So kati nkoleganye n'omwami wa Kabaka ono alina bangambyeko bwe tugenda okutuukirira tubasabe nayikondo ey'ekitundu kino bwe nyongedde okulaba nga abantu baffe balwala, amazzi gano galwaza abantu bwe mu kitundu kino. Tomusange era asinzidde wano n'alaga okutya olw'okubulawo okw'eddwaliro ekintu ekiziŋŋamiza ebyobulamu mu kitundu kino. Naye nga ate n'eddwaliro lya gavumenti liri wala, ate tulagala lya gavumenti yokka n'erya private teririiwo mu kitundu kino. Naye mulabye abantu banywa amazzi mabi nnyo, ate aga amazzi amabi gavamu obulwadde obuleetedde abantu baffe okulwala nga n'eddagala teririiwo n'amalwaliro tegali kumpi. So kyalibadde kirungi gavumenti singa badde esoboka ne tukwatizaako. Kyontawayire Proscovia yakusakidde eggulire lino okulwa ABS television. Ne tufunayo at least eddwaliro wano mu ka area kano abantu baffe basobola okufuna obulamu. Era ngenda kufuba mu ngeri yange yonna ndabe nga mbasakira